Abayizi baffe abasiniya eyokuna batandise okukola ebibuuzo byabwe ebyakamalirizo. Olunaku lw'olwaleero bagenda kukola pepa ya geografiya. Kati bali mu pepa 1 eya geography, then after lunch bajja kukola pepa 2. Tufuuza abayizi bali 16. Tubasuubiramu birungi byereere kubanga tubateeseteese bulungi bulungi. Nga bwe mukimanyi, eno ye gurupu esembayo mu old curriculum. Be bayizi abasomye mu siniya eyokuna abali mu curriculum nga nkadde bagende mu siniya eyokutaano. Abasomesa bakoze omulimu. Abayizi bateekeddwa bulungi. Tukavalinze ebintu byonna ebyetaagisa. Bakoze practicals, bakoze discussions. Tufunye abakugu abatusingako ne bababangula. Babalage balina okuddamu ddala ebibuuzo. Tusuubira nti bajja kuperforminga bulungi. Kale abayizi ba senior 4 batandise ebigezo byabwe ebya kamalirizo era tubasabira okuba.